Ati Dwayne Rosemary Namwanjo emyaka 40 nga mutuuze mu Mateete Town Council mu Disitulikiti ya Ssembabule. Ati dwa abantu abatannategeerekeka bamulumbye ku ssaawa nga 8 mu kiro ekikeesezza olwaleero. Tubuuza ku banneyiba omwana w'afutukidde mu nnyumba ng'akuba enduulu kati w'atuukidde neyiba we n'atuyita nti mujje mu nnyambe. Mama Junior litsubuka litsubuka Yiso kuva Ssembabule zenembu enkonzi yolusu nesibira kuchuma che mwanye chimu mu kitundu wabula mpaawo chamanyi kitukidwako Nachi ntu Christine muganda wo mugenzi agamba nti amawulire gw'okufa kwa muganda wagafunide kusimu tano simu budde no Mateete ngi ngamba Muganda uwe Mateete bamutuze. Abatuuze bakukulumidde abase munnaabwe gwe bagamba nti tabadde na tabu ku muntu yenna ne basaba poliisi okuzuula abakikoze. Waye mukyala abadde omukambanyi nga mukyala yeekolera ssente ze. Ono mukyala abadde bbala wa. Ye mukyala abadde yeebeezaawo nga kaana kambaata. Ate omuntu oyo yakoze ekintu ekyo. Akoze bubi nnyo. Sentebe w'ekyalo kino Frank Kalevu alabudde abatuuze okukomya okutambula mu budde obw'ekiro. Abatubba misana kisaawa kati obubbi mwebuli naye ng'ekisinga okuleeta obubbi bavubuka kukola byakukola. Sheikh Rubira Serunjoji asabye poliisi eyongeremu amaanyi mu bikwekweto n'amabaala agalwawo nga gakola ekyongedde obumenyi bw'amateeka. Ndeka kati amabaala olwaleero nzinyina amabaala wanwana agatuyituuludde. Ne ugeru kulia sawa mwenana, sawa mwenda, sawa kumi. Nga bantu baita wanu baita batambula. Katembera ya mbabala ya ndibadevi lako ekumuli ayo. Kulira polisi ya Mateete ASP msimami Godfrey asabye abantu okukomya okuleka nye bidongo. Ntikuba basobola okutta omuntu nga tewali awulira. Omuntu ya wademu nolobane ya mtu sizako obuzibu obubo na atekwa kubanga ya injide mutele kubanga tewali kumenya kona omuntu aba ya kozechi ya batemu soba nafu mwe aba inako amawuri ya kona na musobolo kuja mpola mpola ni mugatua bila webiji dengo mwezi tegucha wera polisi etandika okukwata abaleka nye bidongo nebiringe vyo ria nache yune ya kusakide gule rino.